Gwanga Uganda linyuma lirimu ebintu bingi nnyo ng'ebimu ku byo birungi ng'ate ebimu byo bibi nnyo. Kanyumirwe ki Uganda bintu byakyo binsanyusa yadde ng'oluusi binyiza. Tuze kwanukula jjajja ku sipiki gye yakola yalimu ensonga nnyingi nnyo zetu z'okutematema. Kanyumirwe ki Uganda bintu byakyo binsanyusa yadde ng'oluusi binyiza. Abano kuddamu soma saka mabalo gagula ebivulu okuddamu byonna jjajja yabyogera. Kanyumirwe ki Uganda bintu byakyo binsanyusa yadde ng'oluusi binyiza. Musipiki ya jjajjeno yalimu nnyo isitole akwata ku bazungu abo saka eddiini nga bwe zajja. Kanyumirwe ki Uganda bintu byakyo binsanyusa yadde ng'oluusi binyiza. Kumaliriza ku kitundu kya Bizonte eky'olunaku luno olwaleero bannange kino tuze kutematema sipiiki ya jjajja ogenda kumanya ensonga ez'enjawulo engeri Kyagulanyi Ssentamu gye yavuga ekimotoka kitingatinga n'ayagala okuyingira konvoyi ya jjajja mwami mu Arua. Bannange teyakoma okwo n'agezaako n'okugenda e Kayunga nabba akanuupu nebba akalulu byonna biri munda mu sipiiki muno. Gwe tuula kakkana genda ku YouTube channel yaffe etibwa New Bizonto subscribinga sharinga jjajja Zonto waali Junior Zonto waali tulina ekikonfident tujja bawawaaka ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Katugende mu maaso ne sipiiki ya jjajja nga bwe yali. Ku lunaku olwokutaano ensi yali bulindaala ng'erindiridde jjajja Yoweri Kaguta Museveni naye teyali mubi yatuuka mu budde n'atandika ensonga eyali emuleese. Teyalina ensonga emu yaleeta eziwera era nga tetunnaba kwanukula jjajja mukkirize tusooke tuziyitemu lukwakwayo mu nsonga za jjajja ze yajja nazo zonna ate oluvannyuma twanukula ensonga ezimu. Jjajja mwami bwe yajja yali buliifu nnyo yasooka kubasoma baddayo nga 10 guno n'akubiriza abayizi kuva myaka 18 okudda waggulu bagende beegemese. Teyakigenda wala nnyo yakomawo okumpi ekyo n'akivaako n'adda ku kirala. Twali tulinze ayogere ku ky'abasomesa kubanga tuwulira nti abasomesa abasinga badda mu birala nnyo ebyokusomesa baabivaako. Towulira mawulire tiba tikyazi batono bangi bakyuse emirimu tetumanyi kikiddako. Yebuvuddeko katono twafuna amawulire nti abasomesa okuva ku ttendekero lya NTC Mubende baali bakendedde ng'abamu tebaliiyo nga baava ku kusomesa abasomesa bali abasomesa okusoma obusomesa National Teachers College esangibwa e Mubende. Bwebanga nayo kati terina basomesa bamala olwo ate eno wansi eno Mukama y'anaataasa. Ku basomesa 94 abaali e Mubende 24 baabivaako ne badda ku birala. Ekyo nno kiba kinene kibeera kinene ddala naye jjajja mwami ekyo teyakyogerako ndowooza takimanyi era ndowooza takimanyi. Tusaba kimu batica mukomewo musomese temukola byabasawo ebyokuddamu kwedima. Tusaba ne gavumenti ebawe omusaala gwammwe ebongeze n'obongeza musobole okola bambi. Bwe yamaze ebyokusoma n'adda ku byokugema n'alaga engeri gye twegemezaamu era yalaga nti bannayuganda bangi bajjumbidde okugemwa era teyakirwako nnyo. Okuleka tukubiriza okwongera okwegemesa yakubiriza abakadde myaka 5 okudda waggulu bagende babawe busita mu bwangu obw'ekitalo. Yagamba bulungi nti bw'oba okimanyi tolina emyaka 50 and above genda ofune busita ng'otaasa obulamu. Naffe mutukkirize tukunga abakadde abali mu myaka 5 n'okudda waggulu mugende mwegemese betugenda okumenya mwenna. Jjajja Zonto ssebo genda ofune busita. Stella Nyanzi naawe oli wa busita.
Full figure. Genda ofune booster. Mchala kusasira. Nawe oli wa booster. Yesemala kisase. Genda ofune booster. Sebo edimeza ya mkwano gwaffe. Nawe oli wa booster. Senga kula nama. Genda ofune booster. Mukulu katolu bwama. Nawe oli wa booster. Brown sugar. Genda ofune booster. Mama nanduja. Nawe oli wa booster. Musima liyachi. Genda ofune booster. Leila kalanzi. Nawe oli wa booster. Basajja mivula. Genda ofune booster. Patuliko mujuka. Nawe oli wa booster. Molini natume. Genda ofune booster. Sesha mayanja. Nawe oli wa booster. Yana nabatanzi. Genda ofune booster. Yana kanyomozi. Nawe oli wa booster. Ayini namubiru. Genda ofune booster. Sindi sanyo. Nawe oli wa booster. Fina mugerwa masanyalazi. Genda ofune booster. Beti ipologoma. Nawe oli wa booster. Jansi nalobega. Genda ofune booster. Choze ni Beki mama. Nawe oli wa booster. Dokita kano kiza besije. Genda ofune booster. Sebatane sebale. Nawe oli wa booster. Musika pale. Genda ofune booster. Mwami amoti. Nawe oli wa booster. Mulanka gashumba. Genda ofune booster. Mulangira suna. Nawe oli wa booster. Ronald Mayinja. Genda ofune booster. Kalidanda usi. Nawe oli wa booster. David Lutalo. Genda ofune booster. Seba ina wa booster tezo yo pili. Mujala shiba kalungi. Nawe oli wa booster. Kiwewa Gerard. Genda ofune booster. Abudu mulasi kubade tumera bidde. Nawe oli wa booster. Titi tabero. Genda ofune booster. Wile mukaga bana. Nawe oli wa booster. Oli wa booster 15 6 zokka. Kamanyira abantu bakulu. 15. Kale nno bwate bwe yamala ababuzi. Jajja bwe yamala ababusita nadda ku bbaala n'agamba ziggulwe nga waliwo obukwakulizo okugeza SOPs ziteekebwe mu nkola kyokka ekyasinga okwewuunyisa kw'olwo nti abantu 62 ku buli 100 baamulabira mu bbaala nga bali mu kwenywera. wabula ekyakyukamu kyali kimu kyokka, baggulawo emiryango egy'omu maaso ddala kubanga ebbanga lyonna mwe baggalira amabaala baali baggala emiryango gino egy'omu maaso naye ng'egy'emabega gyasigala miggule. Kiweewa ye yatugamba nti ebbaala tezaggalwa, era abanywi baffe wano baasanyuka nnyo nnyo olwa jjajja mwami okuggulawo amabaala. omwami Gerard Kiweewa yakuba n'enduulu, saka ab'omu Katanga nabo baakuba enduulu, jjajja mwami bwe yava ku ekyo n'adda ku bivvulu. wano waaliwo ekinyusi abayimbi baalindawo nnyo saako ne bannakatemba n'abalala ab'ebitone yabagamba beetegeke okutuusa 24 omwezi guno baddemu bakole. era kati abayimbi baatandise lihaaso bagogola maloboozi kuddamu ndongo, ab'ebyuma nabo bawawula, ab'ebyuma nabo bawawula baliza 24 baddemu bakole. abakozi b'omulango Abe Mukiibi omulangira Ndawusi ne Thaddeus Katumba nabo baatandise dda okugogola amaloboozi kwegamba mubanguyire kati nga bakyali mu mitwalo, bwe munaalwawo bannange bajja kwongeza bbeeyi. jjajja mwami era yategeeza eggwanga jjajja mwami era yategeeza eggwanga nga Bobi Wine wamu ne banne bwe baagenda e Kayunga nga balina ekigendererwa. kyakubba kalulu. Ani yakyogera ekyo? jjajja mwami yennyini Olimba naawe munoonye sipiiki ye bannange nedda. era jjajja yagamba nti nno kyate, era jjajja yagamba nti nno kyate. nti nno Bobi Wine yavuga ekimotoka kino kitingatinga mu bitundu bya Arua ng'ayagala kutomera konvoyi ya jjajja. bannange temuseka ono gwe mulaba Bobi Wine yavuga ekimotoka muddemu. Bobi Wine yavuga kitingatinga kino ng'ayagala kutomera jjajja mwami, yayagala kutomera konvoyi ye. nja kudda